Mugamba mutya mmwe n'abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekyala likinga video. Kati olunaku olwaleero nzize nammwe abaana abawala abakyala njagadde mbabuulire eddagala ly'osobola okweyoteza nga ligenda kuyamba okwefunza ate wamu n'okujjanjaba ekyo kye bayita ekisuwansi oba okujjanjaba akawoowo akabeera akakuvaamu nga si kalungi. Nkuleetedde eddagala eryo ligenda kukuyamba okwefunza wansi nga bw'okitegeera, okwekolako saaviisi mu nsonga y'okwefunza, n'ekirala okugoba akasu akakatali kalungi akabeera kakuvaamu naddala ggwe nga tolina buzibu bwa bulwadde obwo obuyitibwa kandida, nga tolina bulwadde obwo obukwatagana ku nsonga ezo, nga tolina bulwadde bwa bukaba bwonna naye ng'ovaamu akawoowo akatali kalungi wansi. Eddagala lino lya kweyoteza, ogenda kuba weyoteza ne ligenda kuyamba okwefunza wamu n'okujjanjaba ekizibu ekyo eky'okuvaamu akasu akatali kalungi wansi. Kyenkusaba nsaba ofune essefuliya oba ebbiniko oteekemu amazzi gatokote bulungi nnyo. Bwe gamala okutokota nkusaba ofune funa baketi ejja okukola obulungi, naye baketi eyo erina kuba nga nnyonjo oba nga mpya, kijja kuba kirungi nnyo. Kati ddira eddagala lino osooke oliteeke mu baketi eyo. Eddagala lino lye ngenda okugamba, nsoose ne nkugamba teeka amazzi ku kyoto oba ku sigiri gabeere nga gatokota. Kati funa baketi ng'erabika bulungi nnyo, baketi yennyini, baketi nga bw'olaba eyo gifune bulungi nnyo. Njagala nkubulire eddagala lino lyangu si zzibu, ojja kuba osobola oddifuna. Njagala ofune okusookera ddala funa ka rosemary bulungi nnyo, njagala okateeke mu baketi eyo. Ofune mukasa, ne mukasa mufune naye omuteeke mu baketi. Funa ssere naye omuteeke mu baketi. Funa muko weewumbeko, kamuko weewumbeko nako kateekemu. Funa n'enniimu eyo ogisaleesale naye ogisuule mu baketi. Ofune omujaaja nga guwererako ddala, omujaaja nagwo guteeke mu baketi eyo. Ofune kye bayita ekibwankulata ebikoola nabyo biteekemu mu baketi eyo. Njagala funa nabbugira naye muteekemu. Ofune ne kamunye naye muteeke mu baketi. Biteeke bulungi mu baketi. Kati womala obiteekamu mu baketi, leeta amazzi gali nga gatokose bulungi nnyo ge twatadde ku kyoto, ogayiwe mu baketi eyo mw'otadde eddagala eryo. Leeta amazzi ago agookya ge twatadde ku kyoto, galeete ogayiwe mu baketi eyo mw'otadde eddagala eryo lye nkugambye. Kati womala okuteekamu amazzi, sooka obireke puleesa eyo esooke ekendeere, ekendeere. Kati weemala okukendeera osobola okubala n'olaba nti ddakiika nga 2, n'olaba nti puleesa ey'amaanyi eweddemu. Kati njagala ofune essuuka ggwe omukyala, funa mu kisenge wodda. Njagala otuule ku baketi eyo ng'oli bukunya, njagala obeere ng'oli bwereere oba ng'oggyemu sikaati oba bwetyo tuba oggyemu sikaati n'akawale k'omunda. Tuula ku baketi eyo weebikke bulungi wenna wansi weebikke bulungi wenna. Funa essuuka nga ngazi bulungi nnyo yejja okukola. Weebikke wenna wansi, kwegamba ofuba okulaba nga ebbugumo wamu n'omukka teguyita mabbali, ogwo guva mu baketi gubeere nga gukuyingira. Kigenda kukuyamba okwefunza wamu n'okujjanjaba ekizibu ekyo eky'okuvaamu akasu akatali kalungi. Okweyoteza kisinziira ddagala ki ly'otaddemu, lijjanjaba ki, liyamba ki. Nsaba weeyoteze bulungi nga bwe nkunnyonnyodde. Kikole buli luvannyuma lwa myezi 2 singa oba osobodde. Mu mwezi njagala okikolemu omulundi gumu oba buli luvannyuma lwa myezi 2. Okitegedde bulungi nnyo. Njagala okiwulire bulungi kye nkugamba, kuba kuno okweyoteza kuba kw'amaanyi. Eddagala eryo omukka ogwo gugenda direct munda, guba gujja kwega gukuyamba okujjanjaba endwadde eziwerako. N'ekyetaaga okukole nga obuukabuukamu, kwegamba si kikola buli kaseera, si kirungi. Njagala omanye nti nkikoze mu January nkizzeemu mu Gwokubiri, oba nkikoze mu January nkizzeemu mu Gwokusatu. Bw'otyo bw'olina okukikola. Kyandibadde kirungi nnyo n'oweeyoteza nga waakava mu nsonga ezo, ensonga zammwe ez'ekikyala
kijja kuba kirungi nnyo. Kikole nga waakavaamu, kijja kuba kirungi. Nkugambye bw'okikola buukawo ebbanga nga ppanvumukko, osobola okubuukawo omwezi mulamba oba emyezi 2 oba 3. Bwe kityo bwe kiri. Bw'onaakikola obulungi kigenda kukuyamba okwefunza bulungi nnyo wamu n'okujjanjaba akasu akatali kalungi akatera obbava wansi. Ogenda kuba oterera bulungi nnyo bw'onaaba okikoze bulungi, bw'onaaba weeyotezza bulungi n'ofuna n'eddagala eryo lye nkugambye bulungi n'olisaamu, kijja kuba kikuyamba bulungi nnyo. Kambawe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza ky'otategedde ku vidiyo eno ey'okuyoteza. Kambawe WhatsApp namba yange eri 0777 87 34 01. Yeeyo WhatsApp namba yange. Osobola okumbuuza ky'otategedde ku vidiyo eno, nja kuba nkuddamu. Mbaagala nnyo mmwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.